nga toli mulogo, nga toli wa mutima mubi, era nga oyagaliza aba batuse ku buwanguzi. Nkusaba tugate engalo za fefe na tusobole okubeera nga tukongratulatinga mwana muwala ono. TikToker, TV presenter, Kadama, ate ng'era businesswoman. Njogera ku mukyala Phoebe K Official wamu ne bawe Nzolo lunaku olwaleero basazeewo ne babikola. Ebisingawo byekwetedde ku mukutu Vic Exclusive agange nze wansale kejo tukwebaza okubeera nga wasubscribinga ku mukutu ate ne bakubeera ng'osubscribinga ngamba nti osubwa naawe ky'olina okukola kiri kimu nti subscribe akadako nyambo kanzire mu kigamu personalize okanterem all kigenda kuyambako okubeera nga ofuna notifications z'emboozi zaffe zonna ze tuba tutaddeyo ate mukadde. Video gimpereka like. Wajua kaleko woji wado mliro, okutuka neko inagwe itana wakubanga ate tukako. Aha, Asha kama airport pick up, manu waku uja kuchisawe ntebe, kwa sana okutuwa lomuntu kuchisawe ntebe, na tukira mubude ngate, avugidua ba driver, abatendeke, abobu vuna njizibua atenga customer care yawe, yoya dalaba. Kupitiko kunamba yawe, yes, mkusukri nyao, mulitimuchi sobolo kubira ngate, chitambla urunji. Ngenda tandika no government congratulations, eri mwana muwala Phoebe, kukiriza abanji gwemanyinga Phoebe K, ku TikTok, Facebook, na wala neku TV haba mulaba. Phoebe nebawe Nzora, wakubanti yirinja liyokali yetumanyiko, era avayo na gamba ye Mrs. Nzora to be. Okuchala kwa gugwa. Okuchala mbakade kwa gugwa. Wabula unako uruwalilo nesanyo linji. Njagalo kutegeza antibano. Phoebe K asazeo na chaza wana yanjula. Mwana mune Nzora mumaka gaba kadebe. Phoebe unako uruwalilo ya kede na teka yu na gamba anti the day is today. Anachirangira ndio naku lwalero era ogenda ku page ya Phoebe ya TikTok nojikeberako ono yasuze mukasiki era nga ina onabato erye entamuza matoke ngazi awoku kyalubona bakunganye bawata matoke basobola okubera nga tebetegekera olunaku olwalero naye nga ngabo lengera ku screen ya Phoebe ne mikwano je ngabagezaako kubera nti banyumirwa omukolo guno omukolo ogwokwanjula siku kyala kwanjula ekitegeeza nti Phoebe wabamaze omukolo guno ogwokwanjula bawe asigazaayo omukolo omulala gumu mukolo gwa kubera ngate babagatta omukolo gwe bakubirako ebirayiro nti paka kufua omukolo gwe bakubirako ebirayiro nti mu bubi ne mu bulungi omanyi. Bawa Phoebe Nzora jebuvuddeko ya janazanya akantu akanyumire nnyo na atendoza tunamala okubeera nga muvudde mu kugattibwa bino tebigenda kuddamu okubeerawo embeera yakukyankala nakaawo ng'abaana ba social media bakuyisaamu eggaali n'ogamba nti nze nkutadde genda yaabo abakuwaana wana simanyi abakwagala naye katusuubire nti wedding bwe nagwa ate tebigenda kubeeramu byakulowooza nti atodduke ebyo bijja. Ewe berawo mu bafumbo berawo mu bagala nate omukazi gofunye serebu mukazi wa matala oyina okubeeranga te okonteininga pressure era kirungi tukuyozayoza okubeeranga akaseera komaze ne Phoebe era ogumide ebigambo ebize byogerwa ononono noli akavuka tekamusana akavubuka kakizigo akavubuka katininya omuvubuka alabika bulungi ku mukazi byona byona baziba byogera naye ate musazeewo ne muteka pamba mmatu mwene mugenda maso ne chintu chamwe Phoebe K Official okutuka kukola lino tulina okubeera nga tetumuyoza yoza mwana muwala ono yasoka nga Kadama nayingira TikTok awo nakyaka nga akola challenges ez'enjawulo abantu ne bamwagala era nga bantu bangi bajja ko stress ku TikTok okwo agenda nalaba Phoebe nagamba nti ebizibu musoke mudde ku nkondo buli kimu kisobola okubeera nga kitambula bulungi. Bwe yava ku kyeyo Abu Dhabi n'akomawo mu ggwanga Uganda olwa numbers oba abagoberezi be yalina ku TikTok TV ya Abani ne mugamba nti owaayo wano tosobola okubaawo ekifo audience eri gyolina ku TikTok ne tusobola okubeera nga ale tugireeta saidi zeeno ne bakulabira eno. Awo yasooka n'abeerakawo ku Abani oluvannyuma olwo n'agenda ku TV y'omuntu wa bulijjo njogera ku bukedde era akadde kano mwana muwala ono Phoebe
gyakolera munywanyi nnyo wa Sunabeni. Sunabeni w'ebinyanyanyanya era bangi bagamba nti Sunabeni bamukwata muliiso olw'ensonga nti ye mbu ye yali alina okubeera nti atwala mwana muwala ono Phoebe, wabula ate Nzola n'amukuba busu. Naye naawe bakuteerawo abasajja ababiri, musajja wange Sunabeni ne Nzola, weesalirewo. Naye nga tukuyozayoza Phoebe ke official, webale kutuuka kukula lino era tukusabira osobole okubeera ng'ate weeyongerayo. N'akadala kano akokusatu akasigaddeyo nako osobole okubeera ng'ate okakoonola, tusobole okubeera ng'ate obeera mu bufumbo bugumire. Omanyi olunaku lw'eggulo Chairman Nyanzi yagasse mukyala we Majorine Namukisa we bamaze emyaka 23 n'abaana balina 11 n'amugatta. Wabula His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde ku mukolo guno alina ebigambo bye yayogedde, n'agamba nti bannaaye tuwase bannaffe oba muwase bannammwe, kino kigenda kutulaga nti tuli serious, kigenda tulaga nti biri bye batugamba nti ate omuze guno gukuze mu bantu, okitegeera? We tunaawasa kigenda kulaga nti omuze guli tetuguliko, wabula tugoberera nnono yaffe. N'agamba nti bannaye muveemu ebyo, tekikuwa bugumu kubaako kintu kirala kyokola nga toyinaayo muntu ogwa gw'osobola kubeera ng'ogamba nti ono omuyirawo omubiri mwesigalade, ensi yonna ebateneesize, wabula ninayo omuntu ogwa gwe nasobola okugenda n'ennyanjula mu bakadde ne mugamba nti ono yatuukiridde, gwe nasobola okugenda mu maaso ga Katonda ne ngamba nti ono ye mwesiga 10 ku 10. So Phoebe ke wabanga akoze ekintu nga kino oba bbaawe Nzola ng'akoze ekintu kino, ddala ddene gye mutuuseeko okwongera okukakasa nti buli omu yeesiga munne, kosa n'okunyweza obufumbo bwammwe n'omukwano gwammwe okulaga nti ate gwena revel kwe gutuuse. His Excellency bwe yabadde ayogera, in fact yasuubiza ne bafutu soja nti bagenda akolayo okwanjula oba okugatta okw'ekikungo, nga bafutu soja mwena mwena babakolera budget yemu, ne mulumba kanisa ne babagatta, oba ne mulumba omuzigiti ne babagatta. Wabula teyayogedde ku basamize simanyi oba kubanga ndabajjajja jjumbe ennaku zino naye agatta, kati simanyi oba bafutu soja zabasamize mugenda bakolera mutya. Naye nga kyemanyi ye kye yabadde aliko, yabadde ategeeza nti bannaye muwase bannammwe mu butongole, omuntu abeerewo nga ne bazadde bamanyi nti omwana waffe gyali ali ne mwami gundi oba ali ne mukyala gundi gwe yawasa. So embeera bwetyo bweri, Phoebe ke official tukuyozayoza, congratulations, esanyu byonna byonna ebina babituuseewo ku mukolo guno gubaddewa, tetunnamanya wa wennyini bakadde babasanzeewa omukolo bagukoleddewa, cause tuyinza okugamba nti tumanye baba Phoebe ate ng'omukolo balinayo bagukoleddewa. So byonna byonna ebinaaba nga bizuuse neeyama okubeera nti ŋŋenda bikutuusaako wano ku Mukutu Viki Exclusive. Agangeze wansaleko ejo ntudde okulwa munnange Viki atasobodde kubeerawo okutuusaako mbeera nga bwetambula, naye nkakasa agenda kujja era waali nnyo aina embeera gyagezaako kubeera nga atereezaamu ku lw'empeereza ennungi. Omanyi gwe kasitoma waffe, gwe munaffe, gwe bosi waffe, tukuvaluinga era twagala nnyo okutuusaako embeera oba embeera egwanidde oba omulimu omusufu. Akume atakuumira mpeera gwe yonna gy'oli, era nsaba Mukama Katonda ateeka omukisa mu ebyo by'otuusaako engalo za gangeze wansaleko ejo tusinkanemu updates eziddako. Mweraba.